Mu bigezo by'ekibiina eky'omusanvu ebiyise, omuwala ono yafuna obubonero mukaaga yadde ng'ebigezo yabituula ali lubuto. Mu mbeera eya bulijjo, engeri amasomero gye gaguddewo, omwana ono yandibaddemu ku munyeenya amasomero ge Buikwe kwe geesigamye okweyongerayo n'emisomo gye, wabula ono kati muzadde wa mwana ow'obuwala. Yansanga ntaddeko TV. Tuyansanga ntaddeko TV nga mwe muli abaana n'agamba zisaga abaana kuyingira munene. Kale ne tufunamu awo obutakkaanya ne tuyombamu nkaawo ne nvaayo. Kubeera nga ne we tubeerayo teri buyambi bwa mwana nti oba amugulira ngoye nti oba ki. Omusajja yamuzaalamu yasooka kumuwasa, naye obutabanguko mu maka ne bujjawo, n'addukayo n'adda ewa nnyina. Olw'obubonero omukaaga bwe yafuna, yaweebwa bbasala asomere bwerere ku ssomero erimu e Buikwe, naye ate talina gw'alekera mwana. Kati awo ate ono tayagala abantu buli ssaawa kaaba bukaabi. Naŋŋamba kamulinde nsooke muguminkirizeemuku. Sina gwe nsobola mmulekera. Kuba abakadde be benaali mulekedde abamaama tebeesobola. Nabo babeera bubeezaawo waka. Ekimu ku bintu abakulembeze b'ekitundu bye bekkokkola, be bawala nga bano abalemereddwa okufuna obwenkanya okuva mu mateeka, abamu nga kivudde ku bazadde, ate abalala bo bennyini. Naye ffe ng'abakulembeze tukyagezaako okugifollowinga. Nga bamanyi nti ebintu bya poliisi tebikolerawo there and then. Naye tukyagezaako ffe ng'abakulembeze okubeera nga tufollowinga emisango gino egiri ku poliisi. Weewaawo tukwataganidde wa ne poliisi. Twagala tukwataganire wamu tusobole okulaba nga embeera eno tugiggusa. Ssekiboobo Elijah Bogere agamba nti balondodde emisango mingi egy'obuliisa maanyi obutuusiddwa ku baana bano, naye bangi ku bakozi b'ebikolobero bakyalya butaala. Ssekiboobo agambye nti ekyennyamiza balondodde emisango egisukka mu 10 nga basemaka bennyini be beefuulidde abaana be bazaala ne babakolako ogw'obuliisa maanyi mu budde bannyaabwe bwe baali ng'omuggalo gubakwatidde mu bitundu ebyewala. Bassemaka abamu bali mu kabula muliro, naye abalala bakyagumazizza mbiro ne mu maka baddukayo. Abamu twabatwala ku poliisi y'e Kawolo, abamu ku poliisi z'ekiyindi era n'abalala bali mu kudduka. Nga bwe mbagambye nti ekizibu ekyo kyasinga nnyo okubeera ku myalo. Ekizibu ekyo bwe baategeera nti obukulembeze bwa Ssaabasajja Kabaka bukiyingiddemu, ne bagenda ku bizimbe ne badduka. Naye era tujja kubayigga kubanga omusango teguvunda. Ssekiboobo amagezi gaasaze gakutandika kwanika bassemaka bano, era agamba nti gye bujja agenda kubaanika ekitundu kimanye ani yadduka ku musango ki oba oliawo. Kinaataasa obutakola kye kimu ne gye baddukidde. Ku lw'obwerufu bw'ensonga eyo n'ensi yonna twanika abantu abo, lisiti eyo yonna ngisome bulungi. Okwebaza abo abatuyambyeko n'abo abakoze ebikolo bye tubatuukiriza. Osanga kino atuyambako okukendeeza ebikolobero ebyo. Ennyingo eya 28 ekitundu ekyokusatu mu ssemateeka w'eggwanga ewa omuntu yenna ebbeetu okutwalibwa nti talina musango, okuggyako nga kkooti eruŋŋamizibwa amateeka g'eggwanga emusalidde omusango ogwo. Ssekiboobo okwanika abantu nga bano kitunuuliddwa ng'ekiyinza okutyoboola ssemateeka, wabula ategeezezza nti tagenda kusalira muntu yenna musango, naye enkola gy'ataddewo egenda kutaasa kitundu kyakulembera. Nze nange ngenda kumugamba nti oteeberezebwa kubanga waliwo amulumiriza. Kaakati nze mu kumwatuukiriza oteeberezebwa okuba nti wakwata omwana ono. Oba okuteebereza kwaffe ku tuufu oba kukyamu, lwaki atodduka? Jangu weewozeeko. Kaakati kijja tuyambako oba tufunye mawulire makyamu mu kukyogerako ng'omwana yakyogera yennyininnyini. Tujja kukola enkola etandisa mu bumenyi bw'amateeka. Omwana yennyini nkuyite BBS Telefine yaffe, omwana yayogere ebyamutuukako mu kaddo byamutuusaako. Omwana oyo ajja kubanga yavunaanyizibwa ku nsonga eyo gy'akulumiriza. Kati nze omulimu gwange ndi mugabe kulaba nti nkulembera abaana bafunye obuzibu obwo, n'ensetegeere nti waliwo obukulembeze obuvuddeyo. Carlton Scovia Nakamya, BBS Telefine.